Mukama yebazibwe nnyo. Sons of Thunder International faabatuuse ate nkya ya leero nga ennaku z'omwezi mmeka kampebere 10 weddu ku mwaka guno omupya ogwa 2021 twakagutambulako ennaku 10 tekibadde maanyi gaffe naye kisa kya Katonda. Oluganda nkwaniriza nnyo wenna agenda otwegattako n'eri oyo atannatwegattako manyika notification okafunye. Olokoka mukwano gwange kikunta kisambe ojje tunoonye Katonda waffe, ojje tunoonye Mukama oyo omuyinza w'ebintu byonna, oyo nantalemwa. Haleluya. Amannya Goreth Lwamoro, nze ntuddewo nga nze ngenda okuliddingana teera mu ssaala enkyaleero, the prayer that unveils a new day, essaala yaffe esaba okulula olunaku olupya. So mukwano gwange nkugamba nti togisubwa, beera kitundutundu ku yo buli lunaku, obenga osobola okusaba okulula olunaku lwo olupya buli lunaku. Haleluya. Tugenda kwaniriza omwoyo waffe, omwoyo wa Mukama asobole okulungamya, asobole okubeerawo, asobole okwogera n'emitima gyaffe, asobole okutulungamya mu byonna ebigenda otwala obigenda okugenda mu maaso mu bulamu bwaffe. Haleluya. Omwoyo omulungi, omwoyo omutukuvu tukwaniriza ssebo mu masekati gaffe, omwoyo omukubiriza, omwoyo amanya emitima gyaffe, omwoyo wa Mukama twetowaza nnyo mu maaso g'omwoyo omutukuvu nga tuli wano okubeera mu pulogulaamu yaffe ey'essaawa eggulawo oba essaala eggulawo olunaku olupya. Mwoyo wa Mukama tusaba otukulembere Kabaka wa bakabaka, nze nkozesa ng'omuzindaalo Mukama okutuusa obubaka obwe nina okutuusa ku bannyini bwo Katonda wange. Bikkula amagezi gange nange njigire wamu n'abo abalonde bo Yesu ng'abambejja n'abalangira bo bagenda okujja otwegattako Mukama, leka obawe ekisa, leka obaggyemu otulo, leka obawe omwoyo w'okufokasinga Mukama, leka wabeewo agabana ku kigambo ky'olunaku olwaleero, leka ekigambo ky'olunaku olwaleero kibeeko gwe kikyusa, kibeeko gwe kijja ku ddaala kimuteeke ku ddaala eddala. Tunaakusinza, tunaakutendereza kuba oli mulungi, kuba oli mukulu, ekitiibwa amatendo bibyo. Haleluya. Omulungi Mukama waffe yebazibwe. Tugenda kusinza Mukama mu luyimba ate tuneeyongerayo mu kigambo kyaffe eky'olunaku olwaleero. Haleluya. Mu Yesu osobola bona nga bagenze buli wenekwata nga walinga kitengejja kulabye ng'oyamba bamulekwa abatalina mama kankukowole. Yesu osobola, Yesu osobola bona nga bagenze buli kyenekwata nga walinga kitengejja kulabye ng'oyamba bamulekwa abatalina mama kankukowole. Yesu osobola, you are holy Jesus, you are holy Jesus, you are holy Jesus, you are holy Jesus, you are holy. Jesus, you are mighty. Jesus, you are mighty.
mighty. Jesus, you are mighty. Jesus, you are holy. Jesus, you are mighty. Jesus, you are powerful. Yes, Lord, you are powerful. Lord, you are powerful. Yeah, you are powerful. Jesus, you are powerful. You are powerful. Lord, you are mighty. Jesus, you are mighty. Jesus, you are mighty. Jesus, you are mighty. Jesus, Lord, we love you. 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 Jesus, how excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, O Lord. Sing how excellent, excellent is your name, O Lord. How excellent, excellent is your name, O Lord. Lord, how excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is how excellent is your name, oh Lord. How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name, oh Lord. Yeah, how powerful, is your name. How powerful is your name. How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name. How powerful is your name. How powerful is your name, oh Lord. Yes, we exalt your holy name, O King of Glory. Tukuyimusa, tukutsinza, tukutendereza mukama. Erinnya lyo lya amaanyi, erinnya lyo lya kitiibwa, erinnya lyo mukama lirwana entalo, erinnya lyo liwonya endwadde. Kyetuva tuli maaso g'enkya ya leero mukama,
nga tugamba yo excellent, your name is excellent, your name is powerful, your name is deliverer, O King of glory, your name delivers us from all chains, O King of kings. Tukusinza, tukugulumiza, tugamba oli mulungi, tugamba oli munene, ekitiibwa, amatendo, obuyinza byonna bikuddire mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amen. Haleluya. Mikwano gyaffe, essaawa yaffe etuuse, essaawa yaffe ey'omukaaga, essaawa eggulawo olunaku olupya. Tuli mu lunaku lwa Sunday, ng'ennaku z'omwezi 10, omwezi ogusooka ogwa January 2021. Haleluya. In this month we are still preparing ourselves to see the Lord in this land of the living. Tukyeteekateeka okulaba Mukama mu guno omwaka. Yes, ebisomooza byandibanga webiri, naye ekyo tekitugaana kulenga foundation yaffe, tekitugaana kulevelinga ground yaffe, tekitugaana kusemberera Katonda waffe, tekitugaana kola nkolagana nnungi na Mukama tusobole otambula naye omwaka guno. Ng'omwaka guno gutandika, or before it even started, nalina omugugu gwange ku mutima nga mpulira nti omwaka guno 2021 nina okunoonya Mukama okusukkuluma exceedingly. Hallelujah. But I praise the name of God that every minister that goes unto the pulpit agamba guno omwaka gwa kunoonya Mukama. Guno omwaka gwa kunoonya Mukama. Hallelujah. Nti revival, waliwo revival ja. Revival tusange nga tunywedde. Kati nno mukwano gwange gwali eyo atwegaseeko, naawe atannaba twegattako, manya nti guno omwaka gy'oli nange gye ndi gwa kunoonya Mukama. Singa Sons of Thunder tutaddewo platform ey'okunoonyezaako Katonda, so twegatteko mukwano gwange, naawe oli wa ddembe okuteekako akasimuko ku live, n'obaako scripture gy'osomera ensi n'egitegeera. Muno omwaka ensigo gy'osiga gy'ogenda okukungula mukwano gwange. So nkuzaamu amaanyi nti leka tunoonye Katonda ng'akyayinza okulabika. Ery'eggwanga lyaffe Uganda nga ligenda mu by'okulonda, nga tubuzaayo just ennaku ntono, tuginyika mu musaayi gwa Yesu, tuteeka emirembe ku nsi yaffe, tusaba emirembe egiva ewa Katonda, obukuumi ku bantu baffe bonna, abato, abakadde, abakulu. Mukama aba protecting through the elections, waleme kubaawo musaayi guyiika, okulonda kube fair and just, in the mighty name of Jesus. Katonda waffe ali just. So leka n'okulonda mu nsi zonna ezironda endala etali Uganda yokka, leka Uganda ebe point of contact eri ezo zonna ensi endala ezigenda okwegatta mu kulonda. Mukama waffe yeebazibwe. Ekigambo kyaffe eky'olunaku olwaleero kiva, tugenda kwogera ku mutwe ogugamba the word of God. The word of God. Bwenadda nsoma ku kigambo kino ekya word of God oba ekigambo kya Katonda ng'omutwe, nalabye characteristics nyingi esobola describing ekigambo kya Katonda. Nafunyeyo characteristics 10, but I assure you tinawe nchane bwona ogamba nti ogenda buulira ku kigambo kya Katonda, naawe ojja kufunayo characteristics endala 10, naana ajja kufunayo endala 10. There are almost 100 characteristics of the word of God. Kigambo kya Katonda toyinza kukimalayo. Kirina amannya mangi, kirina characteristics nyingi. Hallelujah. So our theme today is the word of God. Mikwano, nga tutandika omwaka guno, nga tukyali mwezi guno ogusooka, twetaaga ekigambo kya Mukama. Psalms 119:11 yegambye, your word is in my heart, or I'll hide your word in my heart so that I don't sin. Kati gwe bwobanga tolina kigambo kya Katonda mu gwe, mukwano ogenda ziyiza otya omulabe sitaani? Ogenda kuziyiza otya okwonoona? Haleluya. Abali ku mukutu mwenna mbaniriza, Martha, Sister Martha, you're so welcome. Dear, owulira otya? Obadde weewulira bubi bubi, kansubire oli better. Weebala okusacrificinga n'oba nga ate era mu bulumi obwo bw'oyitamu, ozuukuse n'obeerako naffe mu kusaba. Mukama akunyige, akuwonye. For everyone who is online, nabisiraba nti kwebali naye ng'ennamba ngiraba wano. Mwenna mbaniriza, feel at home, feel at church. Tuli ku theme ey'ekigambo kya Katonda, the word of God. Tugambye mu Psalms 119:11, ti ekigambo kyo nkikwese mu mutima gwange, nneme okwonoona.
So mukwano oba tolina kigambo mu mutima gwo, bw'ogenda kikola otya mwaka guno ogujjudde okusoomooza? Decisions z'ogenda zikola otya? Haleluya. Tugenda tutandika ne characteristic yaffe esooka. The word of God is alive. The word of God is alive. The word of God is sharper than the two-edged sword. Hallelujah. Ekyo tugenda nti mbisomye bibiri olw'ensonga nti scripture kumpi yemu ebi describing. The word of God is alive. We are talking about the characteristics of the word of God. Nze bwentyo bwe nakiclassify nze, naawe oyinza okiwa erinnya lyo naye nga twogera ku kigambo kya Katonda. Akik Priscilla, you're so very welcome. Thank you so much for diligently seeking the Lord. May God richly bless you. So our characteristics are, the first one is the word of God is alive, and the word of God is sharp or sharper. Tugenda kisanga mu Hebrews 4 and verses 12. Hebrews 4 verse 12. And it says, for the word of God is living and powerful. Nga bwe tugambye nti ekigambo kya Katonda kiramu. The word of God is alive. So tuwulidde nti the word of God is living and powerful. Kigambo kya Katonda kiramu ate ky'amaanyi. Kati powerful is another characteristic. Hallelujah. And sharper than any two-edged sword. Ekigambo kya Katonda kiri kya bwoji oba kisala n'okusinga ekyambe ekyebwoji obubiri, piercing even to the division of soul and spirit and of joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Hallelujah. Ndoza muulira amaanyi agali mu kigambo kya Katonda. Bible tugambye nti ekigambo kya Katonda kiramu, ekigambo kya Katonda ky'amaanyi, ekigambo kya Katonda kyogi, kisala. Hallelujah. Agambye nti ekigambo kya Katonda kyekisobola okuyuza ne kiyingira, kyekisobola okufumita even to the division of the soul, ku mmeeme eyo ekigambo kya Katonda kyo kituukayo, mu mwoyo gwo kituukayo, mu joints zo, mu binywa yonna ne mu busomyo bw'amagumba kituukayo, kituukira ddala ne mu birowoozo byo. Hallelujah. N'ebyo byonna byonna eby'omutima. Abooluganda, ekigambo kya Katonda kintu kikulu nnyo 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 nnyo. As we look at the first two characteristics of the word of God, the word of God is alive and sharp. Hallelujah. Tuchirabye. Ekigambo kya Katonda kyokka kyekisobola okutuuka mu mutima gwo. Ndi wano n'omwami wange, naye tamanyi sawa zino kyendi mu mutima kyendowooza. Nange mba simanyi kiri mu mutima gwe. Like tuyinza otuula awo for seconds, but I can't know what he's thinking about, and he can never know what I'm thinking about. Naye ekigambo kya Katonda kyokka kyekimanya gwe by'olowooza. Hallelujah. Katonda yekka y'ayinza okumanya ebiri mu ndayo. Y'ayinza okupenetratinga n'atuuka ku mmeeme eyo n'okwatibwako oba olyawo oba n'okyusibwa. So ekigambo kya Katonda kiramu mu ffe. Hallelujah. Waliwo engeri ze nnyinza okusharingako naawe ku ngeri ekigambo kya Katonda gye kirimu ekiramu. Ekigambo kya Katonda, it's effective. It produces results. Bwe weekwata ku kigambo kya Katonda mu kitabo kino, ebibala ogenda kubiraba, mukwano gwange. Ebibala ogenda biraba, because the word is effective. Ekigambo kiri so effective. Bw'ona okisoma era answers zo ogenda zisanga omwo. Bw'abadde n'omutima omukakanyavu, bw'ona osoma mu Ezekiel 26, ogenda kulaba nti ndibaggyamu emitima egikakanyadde ne mbawo emitima egy'ennyama. Hallelujah. So the word of God comes in with results. The word of God is relational. Ekigambo kya Katonda kicreatinga relationships. Hallelujah. Kicreatinga relationships. Tulabanga mu lubereberye mu Genesis, Katonda establishing a covenant, a relationship covenant with Abraham. Hallelujah. Na establishing a enkolagana ye ne Abraham. Ekigambo kya Katonda kireta enkolagana. Gwabadde wa family yo nga tonnalokoka, buli ekigambo kya Katonda bwe kyeyongera mu mutima gwo ne kisinkinga in, otandika creating a relationships n'abantu be wali wakyawagana nabo, n'abantu bwe badde tokwatagana nabo. Hallelujah.
So the word of God is effective, the word of God is relational, and the word of God is revealing. Amen. Buli bw'osoma ekigambo kya Katonda, waliwo ebintu ebikwebikkulira, waliwo ebintu by'obikkulira Omwoyo Omutukuvu, n'otandika okumanya eby'obuziba. Naye bw'oba nga tosomye ekigambo kya Katonda, era ebintu eby'obuziba toyinza kubibikkulirwa. Hallelujah. So our theme says the word of God, ekigambo kya Katonda. It contains all we need to know to live a life that pleases God. Bonna obutukuvu bw'oyayaanira oba Mukama bw'ayagala okulabamu tubujja mu kigambo kya Katonda. Hallelujah. So ekigambo kya Katonda kiri effective, ekigambo kya Katonda kiri relational, kibridging a gap eyaba abantu babadde tokwatagana nabo ne mutandika building a godly relationships. Era ekigambo kya Katonda kiri revealing bingi bye tuba tetumanyi. We don't know what obedience is, but we find it in the book, in the word of God. Hallelujah. Obutuukirivu okutuukirira obwetowaze byonna tubisanga mu kigambo kya Katonda. So mukwano, nkuzaamu amaanyi tiwettanire nnyo ekigambo kya Mukama, kisome buli woofunye akadde. Meditate on the word of God and your life will never be the same again. Scripture yaffe esose evudde mu Hebrews 4:12-13 negamba, and there is no creature hidden from his sight, but all things are naked and open to the eyes of him to whom we must give account. Tewali kitonde mukwano gwe. Gwe ne bw'onoobeera awo ku mulimu ng'oli wekka ng'oyagala kubba mutwalo mu seefu ya boosi, ogenda sooka omagemage yeesa abantu tebakulaba, naye waliwo atakwekwa kyama, waliwo atakwekwa kibi. Hallelujah. Ya Bible tugambe, and there is no creature hidden from his sight. Ne bw'oba omuyimbi yayimba n'agamba waliwo kamera yeetangaaza, ne bw'oddukirawa ne bw'owekwekawa kamera eyo esigala etangaaza, ne bw'obukola omwana wa munne kibi n'odduka kamera eba ekulabye. So kamera si ndala okuggyako Katonda waffe. Hallelujah. So leka tukuume ekigambo kya Katonda mitima gyaffe, tuleme okwonoona, tusobole okwobeyinga eri Mukama, tusobole okutambula nga tuli batuukirivu. 2021 weno yeetaaga kutambula na bwegendereza mikwano gyange. Oyo yenna anaagisaatuukiramu, anaagipakukiramu, togenda kubaako kye weekolera. We need insight, we need the word of God. Twetaaga ekigambo kya Katonda. Tugenda laba characteristic yaffe endala. The word of God is like fire. The word of God is like fire. Hallelujah. Tugenda soma scripture from Jeremiah 23:29. Jeremiah 23:29. The word of God is fire. Our scripture says, "Is not my word like a fire, says the Lord, and like a hammer that breaks the rock in pieces?" Hallelujah. Ekigambo kya Katonda muliro mikwano gyange. Ekigambo kya Katonda muliro ogwo ogukonsumi nga byonna byonna ebitali bya bwa Katonda mu ffe. Abalabe baffe nga batulumbye, ekigambo kya Katonda gwe muliro ogukonsumi nga. Hallelujah. So my, is not my word like a fire, says the Lord. Era ekigambo kye nnyondo eyasaayasa olwazi. So mukwano gwange, weekwate ku kigambo kya Katonda, kisobole okwasaayasa ebyo byonna ebigulumidde mu ggwe, kisobole okukonsuminga emize gyonna emibi egigaanidde mu bulamu bwo. As we encroach 2021 nga tutambuddeko ennaku 10, leka ekigambo kya Katonda okikwekwe mu bulamu bwo, kikulwanire entalo, kikyuse ebyo ebyalemerawo mu bulamu bwo. Ebintu bya crossinze over nabyo 2020 n'ojja nabyo mu 2021, leka Katonda akuwa ekisa ekisoma ekigambo kye, ayaseyase emputu, obunafu, okulemererwa kwonna okuli mu ggwe, otambule ng'oli mwana wa Katonda. The scripture is in Jeremiah 23:29. Is not my word like a fire, says the Lord, and like a hammer that breaks the rock in pieces? Nga bwe mulaba these bush fires, bwe bakuma akabiriti kamu, omuliro gulanda wonna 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 neguseeteeza wonna ne gwokya oluyiira olwo. Leka naffe ekigambo kya Katonda kikwate ng'oluyiira mu ffe, ng'otya n'okwonoona, otambule nga toliiko kyakunenyezebwa mukwano gwange.
Hallelujah. Our theme says the Word of God, and we are seeing the characteristics that can describe the Word of God. Tugambe, the Word of God is alive. The Word of God is sharper than the two-edged sword. The Word of God is like fire. It consumes everything. Buli ekigani dawo mu bulamu bwo. Ekigambo kya Katonda kyekino okukijjawo mu bulamu bwo. 2021 wekwate ku kigambo kya Mukama. You will see mountains moving from your sight. You will see things happening. On all of ones, you will triumph over things that have been, you know, a mountain in your life. Hallelujah. So tugenda laba gundi ya fendala, the Word of God is a strong tower. Ekigambo kya Katonda kye kigo eky'amaanyi. Hallelujah. The Word of God is a strong tower. Ekigo eky'amaanyi mukwano gwange. Ekigo ekitanyenyezebwa. Waliwo ebiro ebigo bye twekutteko naye ne bituyiwa. Ebigo nga tubyekwatako ebibaami, bakyala, emikwano, naye nga buli muntu gwewekwatako yeesetula dda eri n'ogwa, n'odda ku zero. Osituka bw'ogwa, osituka bw'ogwa, naye bwe tunaayiga okwekwata ku strong tower ng'ekigambo kya Katonda, tewali mbeera egenda tulemerera, tewali kiwonvu kigenda kuba kiwanvu gye tuli. Hallelujah. So the Word of God is a strong tower. Tugenda kusoma ku Proverbs 18:10. Proverbs 18:10 says, "The name of the Lord is a strong tower. The righteous run to it and are safe." Hallelujah. Nti ekigambo kya Katonda, erinnya lya Katonda, kigo ky'amaanyi. Abatuukirivu gye badduka, gye baddukira, era ne babeera ne bataba mu bulabe. And they are safe. Hallelujah. So mikwano, ekigambo kya Katonda, it's a strong tower. Kye kigo eky'amaanyi. Kansoke nkubuza ekibuuzo. Gwe bw'oba ofunye obuzibu bwonna, where do you run for protection? Let's say waliwo ekibadde kikugoba in the physical life. Where do you run to? Of course, oyina okudduka, n'odduka n'olaba weekukuma, oba mu kiswa, n'olaba ng'embwa eyiseewo ebadde ekugoba, oba n'olaba ng'omuntu abadde ajja ng'atiisa ayiseewo, n'olaba nti muntu oyo talina bulabe, awo nno naawe n'olyoka ovaayo. But when we get spiritual hiccups, where do we run to? Where is our safety? Hallelujah. Where do you run for protection and safety? Nga bwe weetaaga shelter oba safety mu bulamu obw'omubiri, ne mu bulamu obw'omwoyo twetaaga safety. And we can get safety from the Word of God. Hallelujah. Abalabe bwe bakulumba, waliwo omuyaga weguyinza okusituka mu bulamu bw'omuntu. Omuyaga ne gusituka n'owulira ng'ebintu byonna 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 bigenda in a very different direction gwe gy'otabiragidde kugendamu. Hallelujah. But in such a case, where is your protection? Where is your safety? Hallelujah. So your safety has to be in the Word of God. Buli bw'oddayo n'ovisiting ebyawandiikibwa nga kino n'ogamba Mukama, ogambye nti erinnya lyo kye kigo eky'amaanyi. Ffe abatuukirivu gye tuddukira, nange nzirukidde gy'oli Mukama, n'omenya ensonga zo. Mukama, nkooye obwasingo, neekutte ku ggwe ekigo eky'amaanyi, ekigo ekigumu ekitanyenyezebwa. Ompe omulenzi oba ompe omwami mu 2021, ompe bizinensi eyo mu 2021, ompe kapito oyo mu 2021, onkuze mu by'omwoyo this 2021. Because our God is a strong tower. Abatuukuvu baddukira gy'ali okufuna obubudamu, okufuna obuyambi. Hallelujah. Mukama waffe yeebazibwe. Characteristic yaffe endala egambye, the Word of God is powerful. I mean, the Word of God does not return void. The Word of God does not return void. The Word of God does not return void. Ekyo tugenda scripture gisanga mu Isaiah 55:11. Ekigambo kya Katonda tekidda bwereere, bwe bakituma omulimu kigutuukiriza. Hallelujah. Isaiah 55:11 says, it says, "So shall my word be that goes forth from my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish what I please. It shall prosper in the thing for which I sent it." Hallelujah. Kino mukwano gwange kimplayinga nti Yesu
Jesus was sent for a purpose. Era Yesu yali tayinza kwata kubo kuddayo ng'omulimu ogwamutumwa tegunnaba kutuukirizibwa. Hallelujah. So the word of God does not return void. Nga Mukama tannakolamu mulimu ogwo, ekigambo kye kiba tekinnatuukirira. Hallelujah. Naye buli bwe weesiba mu kigambo kya Katonda, era kikola omulimu ogwo gwennyini. It accomplishes what it pleases and it prospers in the thing for which it was sent. Hallelujah. So that is our other character or characteristic. Amina. Hallelujah. Mkama favors way. Our other characteristic is the word of God is powerful. The word of God is powerful. Amina. The word of God is very powerful. Atecho chwenafe tuwefenatu chimanyi. Erinnya lya Mukama oba ekigambo kya Katonda kiwonya, ekigambo kya Katonda kisumulula, ekigambo kya Katonda kikyusa embeera, ekigambo kya Katonda bw'okyekwatako ozibwa bujja. You become revived, you become new. Hallelujah. You become new. The other one, the word of God is like a mirror. Ekigambo kya Katonda kiringa endabirwamu. The word of God is like a mirror, and when we look at ourselves in it, we see ourselves as God wants us to see ourselves. Kubanga fetu reflectinga ye, fetu erabira mu ye. Hallelujah. So ekigambo kya Katonda kirina okureflectinga ne mu bulamu bwo. Embala yo eyina okukyuka bw'oba n'ekigambo kya Katonda mu ggwe. Oyina okutambula nga Yesu bw'ayagala, nga Katonda bw'ayagala otambule mu bwetowaze. Jesus was humble. He was full of humility. So ekigambo kya Katonda bwe kiba mu ggwe, naawe ebyo byoyina bye bibala ebirina okufuluma mu ggwe. Abakwetolodde ne balaba endabirwamu ya Yesu mu ggwe, ne bakulaba ng'endabirwamu, nga you're portraying the image of God. Hallelujah. The word of God. Bwetunaabaako bye twagala okukwatako omwaka guno, we need the word of God in our hearts. Ekigambo kya Katonda tukigende buziba buziba buziba. The Bible tells us to meditate about the word of God day and night without ceasing. Buli bw'ofumiitiriza olina ebuziba gy'otuuka n'obikkulirwa, omwoyo wa Mukama akuyamba n'obikkulirwa, n'ole ekigambo ne kikola meaning ey'amaanyi. N'otuuka n'obotola paka mu presence ya Katonda. So 2020 mukwano gwe nga bwe twayogedde yesterday, set time for God. Baako akadde ke weegulira ku lw'ekigambo kya Katonda. Nze nalayira ne ngamba guno omwaka njagala Bible yange ngisome from A to Z, from Genesis to Revelations at least twice a year. Ate ng'obwo era bukyali bunafu. Njagala ntuuke ku level. Naye remember yesterday we said you should start small. Genda mpola mpola. Ekisa kya Mukama bwe kiba nga weekiri era ajja kuwa amaanyi ageeyongerayo. So nze nasazeewo nti omwaka guno njagala Mukama mpe ekisa Bible yange ngisome ngimaleko okuva ku Genesis paka ku Revelations 2 times a year. And I know my life will not be the same. Nawe nkikuteeka mukwano gwange atalina Bible gigule. You need this book, you need this word of God. Kyokka kye kigenda okuwanguza. Kigambo kya Katonda kye kigenda okuwanguza. Twetaaga Katonda ebisoomooza bingi. Eno politics, eno vaccinations, eno coronavirus, eno ate new strain endala nti ate bagiyise 2021. Kwegamba a lot of confusion is happening. But whenever you hide the word of God in your heart, waliwo ebigenda Mukama byagenda okusimattulamu nga totegedde na kutegeera. Hallelujah. So the word of God is profitable for teaching. The word of God is profitable for teaching. Amina. It trains us to obey God. It instructs us in the way to go. Ekigambo kya Katonda, it's profitable. Bw'okisoma ng'okiweereza abalala, tekitogenda viramu awo. Buli bw'obuulira enjiri mukwano gwange, buli bw'osharinga omuntu ne scripture, buli bw'osabako n'omuntu, empeera yo teva mu bantu naye eva wa Katonda. So you get rewards from the Lord.
That's why tujifunamu obuweleza bwa mukama tufunamu kuba ya nyini ya tuwele omukisa. There is the glory of God that comes to a minister of God. Waliwe chiseche chega takubaweleza. So mkwano gwange gwa tudobu tuzi nga tonda bako chintucho nache wekolera. Bako chintucho kula mbaka baka waka tonda. Gobobo ulirange njiri yoku kubo. Menya gojige endamu nga tutisobola. Then imiri ranoya ajibera amumiro gukala. Olabo gwange in just an hour gwe gukala. Nempuliranga njagala mazi. Na ya atoli abadeo for 5 hours. Ngobo kufa kumacha for the whole day gwe molimu. Ya abulira njiri ya kulukudo. Aba mokinga neba mokinga. Aba appreciatinga neba appreciatinga. So find something to do because it's profitable. You never do it in vain. Hallelujah. Wabeya gamba hallelujah yompulire. Mukwano gwange, we need the word of God. We need the word of God. Hallelujah. The word of God is a quick and the word of God is quick and powerful. The word of God is quick. It changes someone so quickly. Omuntu abadanyo enjaga a week ago. Bwafuna Yesu namukiriza ngo mulokozi we ne batandika omusomesa ekigambo. After a month ogendo laba omuntu akyuse. It's quick. Chikolerawo ekigambo kya Katonda chikolerawo. Bobwe mwesiga n'obulamu bwo bonna chikolerawo. Ku profitable in teaching tujja kusoma sekete tujja kusoma naye ekiwawandikibwa kya kiva mu 2 Timothy 3:16. 2 Timothy 3:16. Ekyawandikibwa ekigendera ku quick ku profitable for teaching. So the word of God is quick. Hallelujah. Impact ejirawo, effect ejirawo, kastawezika mchigambo cha Katonda, obulamu bukyukirawo, abadde omunafu n'oba w'amaanyi, abadde tamanyi kusaba n'otandika okusaba, abadde tategeera scripture meaning yayo n'otandika ogitegeera. Hallelujah. So the last one says is a lamp. The word of God is a lamp, yetabaza etumulisiza mikwano gyange. Kati bwoba toyina kigambo kya Katonda gw'otambula otya gy'olaga olabayo mukwano gwange. The Bible says in Psalms 119, katutuukeyo simanyi oba kyekyo ekiriwo 119, verse 105, your word is a lamp for my feet, a light on my path. Psalms 119, verse 105. It says, your word is a lamp to my feet and a light to my path. Hallelujah. Mikwano gyange kuba mwaka fananyi ng'otambula ekiro. Bw'oba otambula ekiro, bw'oba otandika bw'otyo akakuba ako, mukube mwaka fananyi mbukuba bw'omukyalo. Akakuba ako bw'oba okatandika kabeera so dark. But do you realize nti buli bw'oyingira mu kakuba ako ng'otambula, obanga ataina ekitangaale, kuba ligenda lirabika. Hallelujah. So kakati ebyo biba bya mubiri. But spiritually, if you lose your way, how do you find your way? If you don't have the word of God, how do you find your way? Church, kumulisiza amakubo g'omukwano gwange. Tutomedde nnyo mu mwoyo. Kuba tetulaba gye tulaga, we are spiritually blind. Now the more we read the word of God, the more our eyes, spiritual eyes, open. But now what we also must scripture, we also must Bible scripture, jo soma, e ino kubikulirwa kwayo. Orado tuinzo kusome, tuinzo kwagira kuscripture eno. Na eno ulido muwelezo omulalanga, it's in a different version. Siye ka, no sanga abantu kumi na yenga buliwe mu ekintu akiri na bubwe. Hallelujah. So when you have lost your way, he is the light. Bw'oba tokyalota, bw'oba tokyawulira ddoboozi lya Mukama, bw'oba tokyawulira mwoyo mutukuvu mu ggwe, weekwate ekigambo kya Katonda kuba yettabaaza, kye kitangaala kyaffe. Haleluya. Without God's word, you are in the dark. Nga tolina kigambo kya Katonda, oli mu kizikiza ekijjudde, ekiwadde emirimu mukwano gwange. So nkuzzaamu amaanyi nti weekwate
ekyekigambo ekiramu, weekwate ekyekigambo ekiri shapu, weekwate ekigambo ekyomuliro, weekwate ekigambo ekitaddayo bwereere, weekwate ekigambo ekyo ekiri powerful, weekwate ekigambo ekiringa endabirwamu, weetukwate ekyo ekigambo ekiri profitable, weekwate ekigambo ekiri quick, weekwate the word as the lamp. Hallelujah. Tugenda mu kusaba, saba Katonda akweke ekigambo kye mutima gwo. Leka Katonda ekigambo kye kyaseyase omutima gwo, kyaseyase enjaziyazi zonna eziri mutima gwo. Saba Mukama ekigambo kye kibeere mu gwe ng'ekyambe eky'obwogi obubiri. Saba ekigambo kya Katonda mu gwe kibeere muliro. Hallelujah. Kabaka w'abakabaka omulungi waffe, tukwebaza olw'enkya ya leero Mukama. Tukwebaza olw'ekigambo kyo Yesu. Bayibuli etugambye mu Psalms 10:19 nti tukweke ekigambo kyo mu mitima gyaffe, tulemenga okwonoona Mukama. Tusaba Ayi Kabaka w'abakabaka amaanyi agasoma ekigambo kyo. Tusaba amagezi okumanya n'okutegeera Mukama, aganaategeera ekigambo kyo era ne tukitambuliramu Yesu. Tusaba Omwoyo w'Omutukuvu atulungamye Kabaka w'abakabaka, abikule ku kumanya kwaffe, abikule ku kutegeera kwaffe, abikule emitima gyaffe Mukama. Twegulewo eri ekigambo kyo Kabaka w'abakabaka. Gone are the days when I used to read your word and don't understand it, Lord. Naye nakizuula nti ekintu ekyo nali sikiwa fokasi, nali sikiwa wadde mutima gwange gwonna na birowoozo. Naye bwe natandika okusoma ekigambo kyo ne nkiteekako ebirowoozo, kyatandika okuwoomerera ng'omubisi gw'enjuki Mukama. Kyatandika okubanga ekyokulyanga obeera addicted, ng'oba owulira oyagala osoma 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 osome weeyongereyo. Kye nsabira omukazi n'omusajja ali wano olwaleero Mukama, leka ekigambo kyo muye kibe kiramu Kabaka w'abakabaka. Leka ekigambo kye muye kiseetule ensozi. Leka ekigambo kyo muye kibeere omuliro ogwo consuming. For your word is a consuming fire, Lord. Ekigambo kyo kye kimuliro, kitangereke ekigambo kyo kibeere omuliro mu mukazi oyo. Leka kimusteering apa Ayi Kabaka w'abakabaka, okukola ebyo byalabanga ebibadde bitakyasoboka kukolebwa mu ye. Leka ekigambo kyo Mukama Katonda nge mbulamu bwaffe kibeere ekigo ekyamaanyi kwe twekwata Mukama. Tuleme kusikinga solutions from somewhere else, naye leka twekwate ku kigambo kyo Mukama. Mwokukyo mwe muli solutions zaffe Mukama, mwe muli amagenda gaffe, mwe muli obuwanguzi bwaffe, mwe muli Mukama okutegeera kwaffe, mwe muli zi promotions zaffe, mwe muli obuweereza bwaffe Mukama. Kabaka w'abakabaka, leka ekigambo kyo tukyekwateko ng'ekigo ekyamaanyi ekitanyeenyezebwa Ayi Katonda waffe abeera omulamu ennaku zonna. Kabaka w'abakabaka, leka ekigambo kyo kiremenga kuddayo bwereere, wabula kikole ogwo omulimo gwennyini Mukama oguba gukitumiddwa Kabaka w'abakabaka. Leka ekigambo kyo Mukama kiddeyo nga kireme kuddayo nga tekitukyusizza. Let your word change our lives, O God. Let your word change our characters. Let your word change our behaviors, Lord. Leka kiddeyo nga kitukyusizza Kabaka w'abakabaka. Leka kisaleesale buli byonna ebitali bya bwakatonda mu ffe, obutasaba, obutasiiba, omululu, okwegulumiza, amalala Mukama. Leka ekigambo kyo kitusaleesalemu ebyo byonna ebitali bya bwakatonda, in the mighty name of Jesus. Leka ekigambo kyo Mukama kikola amaanyi mu ffe Katonda waffe. Leka ekigambo kyo kyerage nga kiwonya. Leka ekigambo kyo Kabaka w'abakabaka kikyusa situations zaffe. Leka ekigambo kyo kikyusa obulamu bwaffe. Leka ekigambo kyo kirete revival mu bulamu bwaffe. Leka ekigambo kyo Ayi Katonda wange kituyimuse kuva ku ddaala paka ku ddaala. Ogambye Kabaka w'abakabaka, olitujja mu nfufu n'otutuuza n'abalangira. Naye nyweza Mukama ekigambo kyo mu bulamu bwaffe, naffe tusobole okuva ku ddaala limu nga tugenda ku ddaala eddala. Tugatteko abantu abagasa Mukama, tugatteko abantu abanatuyamba oyimusa okukkiriza kwaffe, abanatuyamba mu kusaba, abanatuyamba mu kutegeera ekigambo kyo. Baako abantu b'oyimusa nga bo basomesa ba kigambo mu mulembe guno Mukama. Baako abasomesa b'oyimusa, abasomesa abava gy'oli Mukama, abatali ku byanfuna, abatali ku akibbo Mukama, naye abasomesa abamaliridde okusomesa ekigambo kyo Yesu. Abantu bayonta Mukama, abantu bayonta lwa kigambo kyo Mukama. Yimusaayo abasomesa mulembe guno omubi, abanaasomesa ekigambo Mukama ekijjudde amafuta n'obuwanguzi, in the mighty name of Jesus. Father, in the name of Jesus, let your word be like a mirror in our lives, O King of Glory. Let us be
a portrait, Father, of your likeness in the, your word in the mighty name of Jesus. Leka abantu betu vera mumu kama babalabe katonda mufi. Leka abantu betu kola nabo balabe katonda mufi. Bere ndabiru amu ai katonda wafi. Chuse eneisa za fe. Chuse njogela za fe mukama. Chuse nimi za fe mukama. Weweze nimi za fe zogero bubiri ya balala. Leka tubele mira yo mukama. Leka tulabisibwe mugwe ai kabaka wabaka baka. Mulinye leso mana katondo omulamu. Leka mukama ekigambo cho kibe ekyempeera gye tuli ayi Katonda wange, bako omukazi gw'oba gula, bako omusajja gw'oba gula, okubuulira ekigambo kyo okukibunya ensi yonna. Bayibe tugambye nti kati nnono mubuulire enjiri mugibunye mu nsi yonna, abawambe basumululwe. Mukama bako abantu boteeka omugugu gw'enjiri ku bulamu bwabwe, bako abantu b'oyamba ayi kabaka wabakabaka okutegeera okuyitibwa kwabwe. Waliwo abatudde eyo mukwano gwange naye ng'ayina kyo sense balina kubuulira njiri, baina tambuza kigambo kyo, baina kola do to do. Mukama bako bobikulira ebirabo byabwe muguno omulembe ogukwetaaga mukama. Nga tuli mu nnaku ezisembayo mukama, twetaaga ekigambo kyo, kizike buziba mitima gyaffe mukama, kireme okuvaamu, kizimbe kileka kibenge ekigimusa mukama, kigaziye muffe, kigaziwe muffe kabaka wabakabaka. Tuve ku ddala nga tudda ku ddala, tuve mu kumanya nga tudda mu kumanya, tuve mu kusukuluma nga tudda mu kusukuluma okusukuluma. Yesu olinnya Yesu mwana Katonda omulamu. Abaka wabaka wako ogambye tekigambo kyotabaza mukama. Ogambye your word is a lamp for my feet, a light for my path. Mukama leka tutambule n'ekitangaala kyo, leka ekigambo kyo kitumulisiza amakubo gaffe ag'omwoyo, leka ekigambo kyo tikituwanganguse ayi kabaka wabakabaka. Mu bisozi mu biwonvu byonna tubivvunuka olw'ekigambo kyo mukama. Leka tuleme kutambula nga tuli blind kabaka wabakabaka. Leka kule tuteme kutambula nga tuli bazibe mu mwoyo mukama, leka otumulisize. Leka ekigambo kyo kitubeerere tabaaza mukama. Leka ekigambo kyo kitumulisiza amakubo gaffe. Leka ekigambo kyo kabaka wabakabaka kitujje mu kizikiza eky'omwoyo. Waliwo abantu nga ebirooto byabwe byafa mukama, waliwo abatakyalooterako ddala, waliwo abatakyawulira ddoboozi lyo mukama. Naye tukwebaza olw'ekigambo kino, osanga kiina gwe kinaabagula enkya ya leero okusoma ekigambo kyo, amatala gaabwe gakomewo mukama, obuyinza bwabwe bukomewo, okulaba eddoboozi lyo likomewo mu bo, mu linnya lya Yesu mwana Katonda omulamu. Twebika mu ndagaano y'omusaayi gwe mukama, tulwanirire entalo ez'omwoyo n'ez'omubiri mukama. Abalabe bangi abagenda okujja makubo gaffe, naye tusaba obaseereze mukama mu makubo musanvu. Emikwano emibi gigenda kujja tujja kumulamwa, kuba gitegedde nti tukutte eky'omuwendo. Bwe tuneesetinga ne tukuwa akadde mukama, tugenda kuyitawo, tugenda kulaba rewards zaffe. So waliwo abantu abagenda okujja bonga ba enemies of progress, abo tubasazaamu eri obulamu bwaffe era nga tubasindiikiriza wala mukama. Baseereza amakubo gaabwe mu makubo musanvu, baleme kututuukako mukama, baleme kujja na bugayaavu bwaffe gye tuli, baleme kujja na ideas ziri negative ayi kabaka wabakabaka. Twekuumira mu kigambo kyo mukama, tuwa omwoyo omutukuvu abeere naffe, tuwa amagezi mukama, nga bwe wawa kabaka Sulemaani amagezi mukama, naffe kye tuba tusaba amagezi aganaatusobozesa okusoma ekigambo mbocho na tuchitegera na nechituchikuata. Tuko olo moyo uovia wandikiwa, omoyo okukwata scriptures atwe gateko. Scriptures tuzisome, tuzijukire, tuzikuotinge, era tuzitegere, era tuzisabiremu. Echo chensabide buli mkazi na buli msaji nchaya lero, mulinye lea Yesu mwana Katonda omulamu. Twebaza Katonda olwoluna ku lwaleero mukama, weebwa ekitiibwa, twala matendo. Nkwebaza olwa buli yenna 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 abaddeko ku mukutu mukama, muwe omukisa ogutaliiko buyinike mu linnya lya Yesu mwana Katonda omulamu. Gaziya gaziya ensalo zaabwe ez'omwoyo n'ez'omubiri, nga Jabez bwe yakkiriza mukama n'akugamba nti gaziya ensalo zange, nviiraayo mpa omukisa. Naffe kyetuvudde tusabira buli yenna ali ku mukutu guno mukama, abaddeko n'anaawuliriza mukama, obawe omukisa ogutaliiko buyinike. Ogaziye gaziye ensalo zaabwe, eza famirizi zaabwe, ez'abazadde baabwe, ez'abaami baabwe. Leka wabeeko ebintu ebiri tangible byetukwatako mu 2021. We thank you Lord, we give you praise. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all, now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
Amen. Tewerabira, tituli Sons of Thunder International. Ngencha tuinayo program ya fe ya surveying the word of God. Kusawa kumina bili chitundu. So gwalie Qatar, gwalie Dubai, gwalie Seychelles, gwalie China. Ukonvertinga ukonvertinga zokusinzira kubudde bwetugambye. Nola bubudde bwono fitingiramu. Novela na fe. Mukama abampere nyo mukisa. Mukama abanjagalire. Eri abagenda okwebaka. Mufune biroto ebiva ku namulondo ya Mukama. Eri abakedde nga mugenda kola leka favor ya Katonda ekisaakye n'omukono gwo ogw'amaanyi bigende nammwe mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu. Amen. Mubeere bulungi mweraba.